Praise the Lord, everybody. Mukama yebazibwe nnyo ffenna abali eyo. Praise be to his holy name. Erinnya lye ettukuvu ligulumizibwe. We worship him, the faithful one, Tumusinza oyo omwesigwa, the one who is able to save us, oyo ayinza ennyo tulokola, to deliver us okutununula from the powers of the enemy. okuva mu maanyi ag'ekizikiza. The scripture says, Ekyandikwa nno kigamba blessed is the nation nti lirina omukisa eggwanga eryo whose God is the Lord. erina Mukama Katonda waalyo nga ye Mukama Katonda Blessed waalyo. are we Ffe tuno tuli ba mukisa nnyo that the Lord nti Katonda affe ono is our God. ye Mukama Katonda. We thank you for being there. Twagala okwebaza Katonda nti gy'oli eyo. This is our hour of the gospel Kino nno kye kiseera kyaffe eky'enjiri from Christ Our Sure Foundation. okuva ku Christ Our Sure Foundation I'm Church. Samuel Israel Sentongo. Erinnya eryange nze Robert Mubiru. We are here to minister to you. Tuli wano okuweereza gye muli. I just advise you Njagala okuwa amagezi in these 30 minutes. okukubiriza mu ddakiika zino asatu. Call your neighbor. Baako goyita, Call your friend. baako mukwano gwo goyita, Call your children. yita abaana bo. They need to hear what the Lord is telling them in such a time like Beetaaga this. okuwulira ebyo Katonda by'abagamba mu We kiseera are kino. here to bring the voice of the Lord. Tuli wano okuleeta eddoboozi lya Mukama. Again, the scripture says Ate ebyawandiikibwa bigamba that the gospel nti enjiri is power. maanyi, And we are not ashamed of the gospel. era enjiri tetukwasa nsonyi, For it is the power kubanga ge maanyi ga to Katonda save, okulokola, to redeem, okununula, to heal, okuwonya, to deliver, okusumulula to restore. n'okuzzaawo. We thank God for the power of the gospel. Twagala okwebaza Katonda olw'amaanyi Praise be to g'enjiri. God. Mukama yeebazibwe nnyo. Okay, today before we share, Kati olwaliro nga tetunagenda mu maaso, let's have a word of prayer. katusooke tusabe. Father, in the name of Jesus, Kitaffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu, even today as we gather to hear from you, era leero nga tukuŋŋaanya okuwulira okuva I gy'oli, know there is somebody mmanyi waliwo omuntu who is hurting, ng'anyigirizibwa, who is in confusion, ng'atabuddwatabuddwa, who needs deliverance. nga yeetaaga okununulibwa. Lord, I thank you Mukama nkwebaza because this is the hour. kubanga kino kye kiseera, This is the time kino kye kiseera for that person to be healed, eri omukazi oyo n'omusajja for that okuwonyezebwa, person to be delivered okusumululibwa in the name of mu Jesus. linnya lya Yesu. Holy Spirit, Omwoyo Mutukuvu, I welcome you. nkwaniriza, Come and heal. jangu owonye, Come and deliver. jangu osumulule, Come and sanctify. jangu otukuze, Come and bring peace jangu oleete emirembe back into the heart of that man, eri omutima gw'omusajja the heart oyo, of that woman. omutima gw'omukazi oyo. Let the healing take place. Leka okunyonyezebwa kubeerewo. Father, anoint us Mukama tuseeko for the amafuta purposes of the gospel ku lw'enjiri as we share nga tugabana in the name of mu linnya Jesus. lya Mukama waffe Yesu. Amen and amen. Amiina, amiina. Okay, praise the Lord. Mukama yeebazibwe nnyo. This is the time Kino nno kye kiseera for the gospel. eky'enjiri. Let me tell you one thing. Kankubulira ekintu. In this world, Mu nsi eno it's so amazing, kyewuunyisa so nnyo, surprising. kyewuunyisa The most important thing on this planet, nti ekintu ekisinga obukulu ku nsi eno it's the most despised. ate kye kisinga okunyoomebwa. I need to repeat that. Kankiddemu ekyo. The most important thing Ekintu ekisinga okuba eky'omugaso on this planet, ku nsi eno, in the life we are living, mu bulamu buno bwe tulimu, it's the most despised. ate kye kintu ekisinga okunyoomebwa. As I was saying the other time, Nga bwe nali ngamba luli, the gospel enjiri is so true bya mazima nnyo to be believed. okuba ng'ekkirizibwa. The way of our Lord Jesus Christ, Engeri ya Mukama waffe Yesu, the way God decided to redeem man, engeri Katonda gye yasalawo okusumulula n'okuyamba He omuntu, brought it on the low, a very low level, yakiddira n'akiteeka ku ddaala erya wansi ennyo, that many of the wise of our generation, nti abangi abagezigezi ab'omulembe gyaffe even gino, the past generation, n'emirembe egiyise emabega, even in the generations to come, n'emirembe egigenda okujja mu the maaso, wise, abagezi b'ensi many of them, bangi ku bo they miss it baakisubwa, because they look at it kubanga bakitunulira as something which is unbelievable. balaba ng'ekitakkirizika. They think Balowooza this cannot be. ekyo tekisoboka kubeerawo. How can it be? Kisoboka kitya? You preacher, what are you talking Gwe about? mubuulizi oyogera ki Do ekyo? you know how many sins I've committed? Omanye ebibi byebikanaba Do byenkunyonoonye? you know how many people I've stolen? Omanye abantu benzibye?
Do you know how many I've killed? omanyi abantu benzise You don't know what has been happening in my life. tomanyi kibadde kigenda mu maaso mu bulamu How bwange can you tell me osobola otya that okuŋŋamba with such words, nti mu bigambo bugambo with ebyo such confession, n'okwatula okwo that my sins are taken nti away? ebibi byange bijjiddwawo It can't be. tekisoboka I need to do at least something. nteeka okubaako kye nkolawo Something which can pain me. ekiwakiri ekinnumya Something which can cost me. ekyo kiba nga nnako kyensasudde But let me tell you, naye kankubuulire this is the power of the gospel. ago ge maanyi g'omusalaba Whatever was required of you, ekyo kyonna ekyali kikwetagisa when gokkola God put on the flesh, yesu bwe yayambala omubiri and he came here in the flesh, n'ajja mu nsi ng'ayambadde he omubiri worked on it. byonna yabikolako Everything buli kintu kyonna which was required of ebyali you. bikwetagisibwa gokkola And for your information, era kankubulira you kino could do nothing. wali tolina kyosobola kukola Nothing you could do wali tolina kyosobola for the kukola remission of your sin. okugyawo ebibi byo You are a sinner. oli mwonoonyi I was a sinner. nali mwonoonyi In the sins era mu bibi of my parents I was born. by'abajjajjange mwe nazaalibwa My nature embala yange is a sinful nature. mbala ya kibi It is easier for me kyangu nnyo to nzenize commit sin okwonoona than doing a righteous act. mu kifo ky'okukola ekirungi But let me tell you, naye kankubulire God knew about it katonda bino byonna yabimanya and he came. n'ajja He simplified everything. byonna byonna n'abitugondeza Many people think abantu bangi bagamba this is so amazing. Many think bangi balowooza that their sins nti ebibi byabwe can only be taken away bisobola kugibwawo if they do acts of righteousness. nga bakoze ebikolwa eby'obutuukirivu But let me tell you, naye the kankubulire Bible says bayibuli egamba that our actions of nti righteousness, ebikolwa byaffe eby'obutuukirivu they are rags before God. ze nzina mu maaso ga In katonda our human strength, mu maanyi gaffe ng'abantu nothing we can do tewa kintu nakisobola kukola please God. ne kisanyusa katonda Not even those pilgrimages, journeys. n'ebyo ebyo simanyi okulamaga It cannot take away your sin. okulamaga tekusobola kugyawo Not bibi byo even your tithing. n'okuwaayo ekimu ekyekumi Not tekugyawo even bibi your giving. n'okuwaayo ennyo Not even your good acts. oba n'ebikolwa bye ebirungi Yes, Lord is appreciates them. weewaawo katonda abisiima But when it comes for the remission of your naye bwe sin, kituukagana ku kusonyiwa kw'ebibi they cannot do anything. sente zo tezisobola kuyamba They cannot do anything. tekisoboka Let me tell you, kankubulire I've seen ndabye rich and poor ndabye abaavu n'abagagga being buried. nga babaziika I've seen ceremonies ndabye emikolo gy'okuziika being conducted. nga gikolebwa I've seen people, ndabye abantu ndabye abantu nga bakola emikolo egy'okuziika I've seen egy'amaanyi. such great ceremonies Ndabye abantu I have seen people nga baziikibwa mu bitiibwa. being buried in honor and glory Ndabye abantu I have seen people nga baziikibwa mu coffin ez'ebbeeyi. being buried and within their coffins are really Very beautiful coffins expensive very expensive coffins Coffins. essanduuko ez'ebbeeyi ennyo Abamu baziikiddwa mu ntaana some have been buried in graves nga bazisibye mabo, that are marbled all over nga bazisibye tiles, and they are tiled very precious graves. nga bw'otunulira entaana ziri mpitirivu But let me obulungi tell you one thing. naye kankubulire A kino grave is a grave. entaana esigala ntaana Whether tiled, oba whether built talazo with bricks, oba nga whether bagisimbye mu plastic mayinja or not, oba pulasitiika it's a grave. esigala nga Whatever ntaana it is posted in the grave, ekyo kyonna kyonna kye bateeka mu ntaana it will rot. guba mulambo gujja This is a kuvunda principle. eyo nnono It will rot. gujja kuvunda However expensive it is, si nsonga oba ntaana badde you nkagga tya go and exhume that body. wegenda oggyeyo amagumba ago After jaggala a month, oluvannyuma lw'omwezi you would not love to stand tojja there. kwagala kubeerawo But let me tell you, naye kankubulire as I was saying, nga bwe nabadde mbagamba don't be deceived with this flesh. tolimbibwa na mubiri This is a flesh. guno omubiri It came from the soil. gwava mu ttaka It will go back to the soil. gujja kuddayo mu nfuufu But I'll always remind naye you, nja kukujjukiza nga you are bulijjo not this flesh. ti gwe toli mubiri You are a spirit. oli mwoyo You are a spirit. omwoyo When death occurs, okufa we kujja it is a separation of the flesh and the spirit. okufa kwe kwawukana kw'omwoyo okuva mu The mubiri spirit will return to the one who gave it, omwoyo gujja kuddayo eri oyo yaguleeta and the flesh will return to the soil. ate gw'omubiri guddeyo mu ttaka Don't be deceived. tolimbibwalimbibwa Spirits, emyoyo hear me clearly. mumpulirize Spirits emyoyo do not die. tegifa Spirits, emyoyo they will exist gyo gijja kubaawo forever.
emirembe gyonna. But the difference is, Naye enjawulo eriwo yino. where will your spirit spend the eternity? Onaabeerawa emirembe n'emirembe. That's why Jesus came. Y'ensonga lwaki Yesu yajja. Basebo ne banyabo kino tekyawula. Ladies and gentlemen, this does not discriminate. Oba oli wa ddiini ki? It doesn't matter which religion you Oba have olina obugagga bwenkana or how butya? rich you are Oba walamaga engendo or whether mmeka? you've been pilgriming many times, how many Ekigambo times. kiri kimu. There is only one thing. That day will come Olunaku lujja kujja when you will have to go back w'oba ng'olina okuddayo where you came from. gye wava. We are reading only 5 verses. Tugenda kusoma ennyiriri 5 zokka. Matthew chapter 8 8 from Matayo verse 1. kuva ku nnya olusooka. The Bible says, Bayibuli egamba bw'eti, when he had come down from the mountain, bwe yava ku lusozi great multitudes followed him. ebibiina bingi ne bimugoberera. And behold, Kale laba a leper came omugenge and n'amusemberera worshipped him, saying, n'amusinza ng'agamba nti, Lord, Mukama wange if you are willing, bw'oyagala. hear this statement. Wulira kintu ky'omusajja The ky'agamba. leper says, Omugenge agamba, Lord, Mukama wange if you are willing, bw'oyagala you can make me clean. osobola okunnongoosa. All the times I've been reading this scripture, Emirundi gyonna gye mbadde nsoma ebyawandiikibwa bino, I wonder so much about this leper. neewuunya nnyo omusajja ono omugenge. He's a leper. Mugenge He comes to Jesus, ajja eri Yesu, a miracle worker, omukozi w'ebyamagero, a powerful prophet in the land, musajja nabbi w'amaanyi mu the nsi, one who had touched the entire land eyali akutte ku nsi yonna with miracles and signs and n'ebyamagero wonders. n'ebyewuunyo. He comes to him. Ajja gy'ali, He's saying, amugamba, first of all, he worshipped him. akyasooka amusinza, afunama ku n'amusinza. And he went on to say, N'agenda mu maaso n'agamba, Lord, Mukama wange, praise be to God Mukama yeebazibwe that this leper nti omugenge ono recognized Jesus as Lord. yategeera Yesu n'amukumanyanga He Mukama. said, Lord, N'agamba nti Mukama wange, if you are willing, bw'oyagala. if that Bible is yours, Bw'ebanga Bayibuli yo, just underline this word. Akantu- If you are willing, koloboza wansi awo ng'agamba bw'oyagala you can make me clean. osobola okunnongoosa. This is a desperate man. Ono omusajja bambi aweddeyo. I know Manyi he was not only suffering outside, yali tabonaabona kungulu but kwokka, I believe even the inside of him, naye ne munda yali abonaabona. this inner man Munda mu ye also was suffering. omwoyo gwe gwali He gubonaabona, was bound ng'asibiddwa with leprosy. n'ekigenge. In those Mu times, biseera ebyo nno, those who were suffering from leprosy, abo abaalinanga ekigenge they were outcasts. baabanga basindikibwa bweru It was believed era kyali that kigambibwa is because of their sins, mbu olw'okuba olw'ebibi that's byabwe why they were suffering y'ensonga lwaki bali from babonaabona such a disease. okuva mu kibi So he ekyo. was desperate. N'olwekyo bambi yali He alekeddwa, hears about Jesus. awulira Yesu ajja. As you are hearing about him Nga naye today, bw'omuwulira they kaakano, are telling the leper, bagamba there omugenge, is a man, waliwo there omusajja, is a prophet, waliwo nnabbi, there is a healer, waliwo omuwonya, there is a powerful waliwo man omusajja in ow'amaanyi the land. mu ggwanga, Wherever he Awona goes, w'alaga, he performs akola miracles. ebyamagero, He cleanses the leper. alongoosa He abagenge, makes the blind see. He azibula amaaso makes the g'abazibe, lame walk. ayimba atambuza He abalema, raises the dead. azuukiza Even n'abafu, he forgives sin. ate ng'oggyeko ekyo asonyiwa n'ebibi. So the leper decides. N'olwekyo omugenge asalawo, He determines that I'll go to that man. agamba ajja genda eri But omusajja oyo. as sinful as he was, Newankubadde mu bibi yali as bingi, sick as he was, bulwadde bwe bwonna, he came in a desperate way. yajja mu ngeri bambi When embi. he came to Jesus, Wajja eri Yesu, he worshipped him. amusinza, He prostrated before him. avunama mu maaso He ge, said, Lord, agamba Mukama here I wange, am. laba nzino I'm nzize, suffering. ndi bubi, I'm a sinner. ndi I'm mwonoonyi, desperate. ndi mwonoonyi, I'm rejected. tebanjagala. Let me tell you, Uliza kino, some of us, abamu ku ffe we have been rejected. twagaanibwa. As you are listening to me, Kati nga bw'ompuliriza kakati, maybe they rejected you. osanga baakugaana, Even your parents, osanga n'abazadde bo maybe they rejected you nabo nga somehow. baakugaana, Even the community n'ekitundu where gy'obeera you are living, bakuwanda because lulusu of the many sins olw'ebibi byonna you have ebingi committed, by'oyonoonye. because of those sins, Olw'ebibi ebyo you wonder, you weewuunya, always say, ogenda who n'ogamba, will ever save me? ani Who alindokola will nze, redeem me out ani of alinunula this? okuva mu mbeera Ani eno, alinzija mu bibi bino? who will take me out
out of these sins. even in your religion Ne mu ddiini yo, eyo gy'osinziza whether you go to worship, wadde baakuwa erinnya it could be you were even given a naye name, baakugoba but they chased you out. kubanga n'emikolo gy'eddiini yo Even the ceremonies of that religion, byakulema okutuukiriza. you fail to do. You are bound. Oli musibe. This man Omusajja ono was suffering from a physical leprosy. yali ayina endwadde ey'ekigenge But ey'omubiri, there are many over there naye waliwo bangi who are suffering nga mmwe endwadde yammwe from spiritual leprosy. kigenge kya mwoyo, Leprosy. kigenge You are bound. osibiddwa, Your life, obulamu bwo obulamu bwo bwonna butaaguddwa you scattered all over olw'ebibi ebingi. because of the many sins. Naawe teweetegeera. You even don't understand yourself. Era you know Era ng'omanyi that if you die today, nti singa ofa leero you cannot make it to heaven. tosobola kgenda mu ggulu. This leper came to Jesus. Omugenge ono n'ajja eri He Yesu said to Jesus, n'agamba you Yesu, are the King of Kings. gwe kabaka w'abakabaka. He worshipped him. N'amusinza, He prostrated before him. n'avuunama mu maaso And he ge, went on to say, n'agenda mu maaso n'amugamba, Lord, Mukama wange Jesus, Yesu, if you are willing, bw'oyagala you can make me clean. osobola If you are okunongoosa. willing, Bw'oyagala. ono omugenge This leper, mutunuuliranga Yesu singa teyamuwonya, I just see him that if Christ had not delivered him, alabika yandigenze tanyiigidde Yesu. probably would have gone not shunning Christ. Kubanga gyeri Yesu amugamba, Because when it comes to Jesus, oba he oyagala. says, if you're willing, He gave him option. yamuwa options. You can make me clean, Nga osobola or okumponya, even if you don't make me clean, era ne woba tomponyeza, I'll go my way. jagenda. Hear this. Wuliriza kino. Omugenge ono nsuubira This leper, I believe, yali afunye okubikkulirwa ku Yesu had gotten a certain revelation nti Yesu mulokozi, that Jesus is a savior. nti Yesu mulokozi, That Jesus is a savior. naye But yali tannafuna he kubikkulirwa had not yet gotten a nti revelation Yesu alokola n'emibiri n'agiwonya. that Jesus is able even to save and redeem the body. Let me sound strong. Kankwase kino. Jesus Yesu does not only save spirits, your spirit, talokola mwoyo gwo kyokka, but even your body. naye n'omubiri gwo For gunasobola the okuguwonya. scripture says Kuba Bayibuli that he egamba forgives our sins nti asonyiwa ebibi byaffe and heals even our diseases. n'awonya n'endwadde zaffe. Let me tell you, you Kankubulire, may be there suffering. oyinza okuba ng'oli You ebibonabona, have a disease. olina endwadde, You have a report olina kye bakugamba from the okuva hospital. mu ddwaliro, Your doctors, dokita wo, your physicians, akukolako oyo, they have sentenced you bakuwaayo dda that nga sickness bagamba nti endwadde eyo has no cure. tewonyezebwa, It has no cure. tewonyezebwa, It has no era nga cure. bakugamba nti According yekutta, to the medics, okusinziira ku basawo. that's what they can say. Ekyo kye basobola okugamba, And for them, era bo that is a fact. ekyo ge mazima. But let me tell you, Naye kankubulire we are kino, here to share with tuli you wano bagamba not only the facts, the medical facts, nti si byabasawo byokka amazima ge boogera, not the economic facts, si mbeera ya byanfuna, but we are here to tell you, naye tuli wano okukugamba, communicate to you okwogera naawe nga tugamba about the truth. ku mazima. We are not about facts. Tetuli ku byeriwo, This is the truth. gano ge mazima. By the stripes of Jesus, Olw'emigga egyakubibwa Mukama waffe Yesu, all sickness, endwadde zonna, all diseases endwadde zonna were dealt with, zaggyibwawo, including leprosy, ng'otaddeko including n'ekigenge, HIV, ng'otaddeko ne siriimu, including COVID, ne covid, including ne cancer. kansa. Mention any name. Gwe buli ndwadde yonna gy'osobola Let me okulowooza. tell you, Kankubulire, Jesus purposely came Yesu to ekyamuleeta save and to redeem, kwe kulokola to n'okuwonya, heal the sick. okuwonya abalwadde. The leper says, Omugenge n'agamba, Jesus, Yesu if you want, bw'oyagala, if you are willing, bw'oyagala heal me. osobola okumponya. Quickly, let's hear what Jesus says. Katabe Yesu mangu kye yagamba In verse 4, mu nnyiriro okuna okay, verse 3. olwokusatu.
The Bible says, Bayibuli egamba then Jesus put out his hand. n'agolola omukono gwe. Jesus stretched out his hand. Yesu n'agolola omukono gwe. He stretched out his hand. N'agolola omukono gwe. And he never kept quiet. Teyasirika. When he stretched out his hand, n'agolola omukono gwe. he said, n'amukwatako. I'm willing. Ng'agamba nti njagala. Be cleansed. Longooka. I love that. Ekyo kinsanyusa. Jesus says, Yesu agamba. leper man, Gwe omugenge. I'm willing. Njagala nnyo. I'm willing. Njagala. And I'm not doing it tomorrow. Era sikikola nkya. Not next week. Siruli. But I'm doing it Naye today. kaakano. I'm showing my willingness. Njagala okulaga okwagala kwange gy'oli. Right now. Kati. Be healed. N'amugamba wonyezebwa Be longoka. cleansed. Longosebwa. The verse 3 ends up like saying, Onyeri kugamba mangu ago. immediately Amangu ago. his leprosy Ekigenge was kye cleansed. ne kirongosebwa. What am I communicating today? Kikyengezaako okwogera. Jesus. Yesu. Look unto me. Tunulira. Please. Jesus Yesu is willing ayagala to nnyo cleanse you. okuyamba. Kulongoosa. Pastor Robert, we need to emphasize this. Jesus Yesu is willing. ayagala nnyo. In spite of your status. Si nsonga ki mbeera gy'olimu. He does not mind about your state. Tafaayo mbeera ki gy'olimu. He does not mind about how sinful you are. Tafaayo kwonoonako kwenkaniwa. Because he left the holy ones in heaven. Kubanga batukuvu yabalekayo mu And ggulu. he came for you. N'ajja It alokole does ggwe. not matter Si nsonga of which religion you are. oba oli mu ddiini ki. Maybe you are a Muslim. Oyinza okuba oli musiraamu. Maybe you have done several hijjas. Oyinza okuba ogenzeko n'okuba ne ku kabba. Maybe you are a staunch Catholic. Oyinza okuba oli mu katuliki wawu. You have even gone to Rome. Nga ne Buluumi wagendayo. Maybe you are a staunch Anglican. Oyinza okuba ng'olina mu Anglican. Maybe a staunch Seventh-day Adventist. Ng'oli mu Advent ow'amaanyi. Maybe once upon a time you were born again. Osanga olunaku olumu waliko mulokole. But you backslid. Naye n'obivaamu. Maybe you have involved yourself in witchcraft. Oyinza okuba ng'ogenze wala mu Freemason You have ne witchcraft. indulged yourself in deep sin. Ng'ogenze mu kibi ekigenze wano okusaddaaka. And you look at yourself. Era weetunuulira. You wonder whether God can pardon your sin. Neweebuuza nawe Katonda nange asobola okunsonyiwa. Let me tell you. Naye nze wano kugamba. Jesus is saying here. Yesu agamba wano. He's willing. Nti ayagala nnyo. He's willing. Ayagala okuyamba. He's willing to cleanse you. Okulongoosa. To make you a new creature. Okufuula ekitonde ekijja. Let me tell you one thing. Kankubulire ekintu Let kimu. me tell you one thing. Kankubulire. Jesus Yesu purposely came yajja for we sinners. okulokola ffe aboonoonyi. He came for sinners. Yajjira boonoonyi. He came for the sick people. Yajjira He came for those who are bound. abo basibiddwa. In Luke chapter 4, mu Luka essula ey'okuna from verse 18, okuva ku lunyiriro the Bible 18 says bayibuli eraga that the Spirit of the Lord is upon ega me, nti omwoyo wa Mukama ali ku nze for he has anointed kubanga me afuseeko amafuta to set the captives free, okusumula abawambe to make the blind see, okusumula to set at liberty those who are bruised, okusumula abo abasibe and to declare era okulangirira the acceptable year of the Lord. omwaka gwa Katonda Let ogwakkirizibwa. me tell you, Kankubulire, this is the season. kino kye kiseera, This is your time. kino gwe biseera byo. God is saying, Mukama agamba this is your acceptable time. kino kye kiseera kyo ekyokkirizibwa. Let me tell everybody who is seeing me. Buli omu kamubulira ntunulya kati. Ever since Jesus came Okuva Yesu bwe yajja and died on the cross, n'afa ku he musaalaba, declared yalangirira a time of acceptance. n'alangirira ekiseera In this ekyokukkirizibwa. season, Mu kisizoni eno Jesus, Yesu God the Father, kitaffe is accepting atwala abantu all n'abakkiriza sinners aboonoonyi bonna in spite of their si sinful nsonga nature. bakoze ki. He is inviting Akuyita naawe everybody. buli omu. Today I just wanted to tell you Leero njagadde okugamba that Jesus ti Yesu ono is willing ayagala nnyo to save you, okulokola, to take away your sin. ayagala kuggyeko Basebo ne ebibi. bannyabo kamba Ladies and gentlemen, let me say to nga you mmaliriza ebigambo as I finish these words, wulira listen, teri there is no ngeri yonna way gy'olisumattuka musango you can ever get off the hook of judgment okuggyako unless ng'owadde obulamu bwo Yesu, you give your life to the Lord, kubanga ye ali wiiri. because he's willing. Abatukuvu yabalekayo, He left the righteous yajjirira ffe aboono, and he came for the sinners. era buli eyazaalibwa omukazi And whoever is born of bayibuli God, emwogerako born of man, the Bible says, yayonoona we sinned n'agwa okuva mu kitiibwa kya and Katonda. fell short of God's glory. But today
naye leero it's your time of acceptance. kye kiseera eky'okukkirizibwa. The Bible says bayibuli egambye that Jesus nti replied, yesu n'addamu n'agamba I'm willing, nti njagala, and he cleansed era n'amulongoosa immediately. amangu ago. Right now, kaakati Jesus is ready yesu to mwetefutefu cleanse you, okulongoosa, to cleanse you, to okulongoosa, forgive your sins, okusonyiwa ebibi byo, to wash all your sins, okuggyawo ebibi byo to byonna, make you a new creature. okufuula ekitonde ekijja. Wuliriza ebigambo bye. Listen to these words. Mu maaso ga Katonda, Before God, ebitiibwa, all the honors, obuyigirize, our education levels, obugagga bwaffe, our riches, amagezi gaffe, our experience and wisdom, influences zaffe all our influences tebigenda kustandika. cannot count. What will make you stand before God Ekijja okuleetera okuyimirira maaso ga is Katonda for you to be cleansed, having gwe been cleansed okulongoosebwa n'okkiriza with the okulongoosebwa blood of Jesus. n'omusaayi gwa Yesu. Today, Leero Jesus is saying, Yesu agamba I'm ready. ndi I'm mwetefutefu, ready to cleanse ndi you. mwetefutefu I'm ready to okulongoosa, forgive your ndi sins. mwetefutefu okusonyiwa I'm ready to ebibi, take away your sins. ndi mwetefutefu. What is he requiring from you? Ki kyakwetaagisa? Only a simple thing. Kyangu nnyo. Number one, Ekisooka, for you to know gwe okumanya that you are a sinner. nti oli mwonoonyi. Be true to yourself. Beera wa mazima You gy'oli. know those sins you have committed. Amanye ebibi byo by'okoze. Maybe many do not know you, Osanga abamu tebakumanyi, but you know yourself. naye gwe weemanyi. Number one, Ekisooka, know that you are a sinner. kimanye nti oli mwonoonyi. Number two, Ekyokubiri, know that you are in danger. kimanye nti oli mu mbeera kabi. Let me tell you, Kankubulire, if you leave this planet n'ova ku nsi eno without giving your life to nga Jesus, towadde Yesu bulamu bwo, that is dangerous. ekyo kibi nnyo. So know that you are in danger. N'olwekyo manya nti oli mu kiseera Number kizibu. three, Ekyokusatu, just know that you need a savior. manya nti weetaaga omulokozi, You need help. weetaaga You need okuyambibwa, somebody to take you out of that danger. weetaaga omuntu okujja mu mbeera And eyo. praise be to God. Era Mukama yeebazibwe, Jesus is here Yesu waali to take you out of that danger. okujja mu mbeera eyo. Number four, Ekyokuna, know that kimanye you need to call for the help. ky'olina kikwetaagisa okuyita obuyambi. You need. Weetaaga. Kiringa ng'ennyumba ekutte omuliro. It's like when your house is on fire, Gwe okubira fire brigade n'ejja. you are the one who call the firemen to Omwana come. wo ng'agudde mu toilet. When your child has Gwe fallen somewhere, okubira fire brigade n'ejja. you have to call someone to So pick. kati you are in danger. Kati naawe oli mu mbeera Call nzibu. for help. Kowoola obuyambi, But the good news, n'ekirungi the help obuyambi is already at your door. buli ku luggi lwo. So just open up your heart. N'olwekyo gimusa omutima gwo, Call upon the name of the Lord. okoola erinnya lya Mukama. Today, Leero just confess him mwatule as your Lord and Savior. nga Mukama wo, Just give him your heart muwe obulamu bwo by saying, ng'omugamba I'm a sinner. ndi mwonoonyi, I need a Savior. neetaaga obulokozi. And Jesus Era Yesu will enter into your heart anaayingira mu bulamu and bwo will forgive all your sins. n'asonyiwa ebitali And butuukirivu. lastly, Ekisembayo, he will heal ajja kuwonya all endwadde your zo, diseases. endwadde zo He zonna. will take away Ajja kuggyawo all your problems. ebizibu byo byonna In the name of mu linnya Jesus, lya Yesu, the Son of the living God. omwana wa Katonda omulamu. Would you love to give your life to Oyagala Jesus? okuwa Yesu obulamu bwo? Would you love? Wandyagadde? If you do, Bw'oba oyagala, just make this confession. saba wamu nange ebigambo bino. I'm leading you. Nze nkuyamba byambi ekkulemberero. Just confess. Yatula ebigambo bino. As you are, Ng'awo you bw'oli, can humble yourself. osobola okukutamamu. So, with this confession, N'okwatula kuno, salvation obulokozi will come into your heart. bujja kujja mu mutima. Just say these words. Yogera ebigambo byamu nange. Lord Jesus, Yesu, I thank you nkwebaza because I've known it kubanga nkitegedde leero from the scriptures okuva mu that byawandiikibwa you are willing nti oyagala nnyo to cleanse me. okunnongoosa. Here I am. Nzize I'm a sinner. ndi mwonoonyi, I've committed many sins, nyonoonye ebibi bingi, many sins. bingi byo bye nkoze, But today, naye leero I confess you nkwatula as my Lord ng'omulokozi wange, and Savior. ng'omukama wange era omulokozi wange. Jesus, Yesu, forgive me sonyiwa all my sins. ebibi byange byonna, Wash me clean. naaza n'omusaayi gwo, Enter into my life. yingira mu bulamu bwange, Be my personal Savior. beera mukama wange, omulokozi wange. today, Okuva olwaleero I believe nzikiriza and I confess era njatula that you came nti wajja in the flesh, mu mubiri you died n'ofa for my sins nfiira ebibi on byange the ku cross, musaalaba, and you rose era again, n'ozuukira, and you went back into era heaven, n'oddayo mu ggulu, and you are coming back era okomawo to take me okuntwala where you are, awo wennyini that w'oli, I will be. nange So naabeera. Lord Jesus, N'olwekyo mukama I wange give you my life. nkuwa obulamu bwange. Satan, Sitaani I deny you. I'm no nkugaana, longer yours. sikyaliwo, I'm for Jesus. ndi wa Yesu. I confess Njatula what I believe with my heart. ekyo kye nkisikiriza That n'omutima gwange Jesus nti Yesu is my ye Savior, mulokozi and wange I'm born again. era ndokose. Thank you, Lord. Weebale nnyo Mukama. In Jesus' name. Amiina.
You have done well. okoze bulungi. That's what the Lord has been waiting. Ekyo Katonda kyabadde ali. Now you are born again. Kati olokose. Just close your eyes Zibiriza amaaso and go. I pray for you. Nange nakusabira. Father, in the name of Jesus, Kitange mu linnya lya Mukama I waffe Yesu. thank you for that person Njagala okwebaza olw'omuntu who oyo has given his life to you. awadde obulamu bwe In the gy'oli. name of Mu linnya Jesus, lya Yesu. Father, I pray, Nsaba may you continually bulijjo cleanse him, O God. okumulongoosa. And Lord, Era Mukama give him the Holy omuwa Spirit omwoyo omutukuvu that he may know deeper asobole okweyongera what he okumanya has accepted. ekyo kyakkiriza. In the mighty name of Mu linnya lya Jesus. Mukama waffe Yesu. Satan, Sitaani from today, kuva leero put away your fingers ggyawo engalo zembi ku musajja oyo. over that man, Ku musajja oyo. over that woman, Mukazi oyo. in the name of Mu linnya Jesus. lya Yesu. And Father, Era Kitange in the same spirit, mu ngeri y'emu I pray for those nsabira abo who are suffering. ababonaabona. This man came Omusajja ono yajja to Jesus eri Yesu and he was healed. era In the n'awonyezebwa. mighty name of Mu linnya Jesus, lya Yesu I'm stretching my hand olw'omukono gwange over those people eri abantu and abo. I release healing, Era mbasumuulyako the power of healing. Amaanyi I ag'okuwonyezebwa. command every spirit, Ndagira buli mwoyo every gwonna, demon buli power, muzimu gwonna, every disease. buli ndwadde I yonna. command the cancers to go. Ndagira cancer I okuvaawo. command diabetes to Ndagira go. diabetes I okugenda. command blindness to go. Ndagira obutala I okugenda. command COVID to Ndagira go. COVID I okuyita. command every sickness, Ndagira buli ndwadde every yonna, witchcraft, buli ddogo every lyonna, power of the devil. buli maanyi gonna Leave those people. Ta abantu abo. Let there be healing. Wabeerewo okuwonyezebwa. Let there be healing. Wabeerewo okuwonyezebwa. Let there be joy into their Wabeerewo houses. okuwonyezebwa. In Wabeerewo essanyu mu the nnyumba name zaabwe. of Jesus, Mu linnya lya Mukama let waffe those Yesu. debts be paid. Amabanja ago gasasulwe. Father, in the name of Jesus, Kitaffe mu linnya lya Yesu. bail out that man. Omuntu oyo mujje mu Bail mbeera out that woman. embeera eyo In the name of Jesus. musasulire amabanja ago And may your grace, Father, era ekisa kyo and your Mukama, healing power and n'amaanyi joy gago kuwunya and peace essanyu be n'emirembe upon those people. bibeere ku In the name of Jesus. mu linnya lya Yesu. Thank you, Lord. Weebale So Yesu. you have given your life to the Kati Lord. wadde Mukama obulamu bwo. Find somebody Funa omuntu during this time mu kiseera who kino is born again. oyo yalokoka. Tell him, Mugambe I'm born again. nalokose, I give my life to the Lord nawadde Jesus Mukama Christ. wange obulamu bwe. What next? Obulamu bwange ki ekiddako? They will help you. Bajja If kukuyamba. there is a neighboring church Waba waliwo around, ekkanisa or there ekulinaanye, is a pastor you oba know, waliwo omusumba or any gw'omanyi, minister of the gospel you oba know, omuntu yenna yenna go to omubuulizi w'enjiri, him or gendayo, to her. gendayo. Tell him Mugambe how you have given your life to the nga Lord. bw'owadde Mukama They obulamu will bwo, help you. bajja kukuyamba. May the Lord bless you. Mukama akuwenye omukisa. Continue Genda mu maaso to be on this forum, ku foramu for eno, there is a word of life. kuba waliwo ekigambo In the ky'obulamu. name of Jesus. Mu linnya lya And Yesu. if this ministry is a blessing to you, Era minisitule eno oba please ekwadde you omukisa, can be, in return be a blessing to you. naawe osobola okubeera You omukisa can gye give something, you can donate, tuli. Osobola okudonatinga, you can tithe if you're a member of this osobola church. okutayifinga oba oli You member can wa church. support this ministry Osobola okuwa with your money ne ssente in zo. the name of Jesus. linnya lya We Yesu. meet again next Thursday. Tusinkane nate. May the Lord bless you Mukama mightily. abawenye In omukisa. Jesus' Mu name. linnya lya Yesu. Amen. Amen.